agent. Abeegwanyiza okwesimba ku bifo eby'enjawulo naddala mu kibiina kya NRM bwatandise okukola kakuyege era nga mu bitundu bya Kampala ebitali bimu. Bano balabiddwa ku watambula nju ku nju olw'ekirwadde essanyi kya COVID-19 ekyasalako eggwanga nga bangi ku bo tebakyasobola kuba nkuŋŋaana. Betisanze mdivijoni ya Makindye kubadde kuba na NRM ab'enjawulo okuli eyeegwanyiza ekifo kya meeya w'ekibuga Kampala Godfrey Nyakana, Salimu Uhuru, awamu ne Tugume Ronald ngono yeegwanyiza ekifo kya mubaka wa Paalamenti akiikirira abantu ba Makindye West mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Eggombolola ya Makindye kati ekiikirira omubaka ali ku ludda oluvannyuma gavumenti Allan Ssewanyana. Bana NRM basinzidde wano ne bategeeza nga bwe baagala okununula ekifo kino bakizza emikono gya NRM. Ensonga ya Makindye okubeera nti mbagamba nti ya opposition si kituufu. Ekituufu kiri nti abali mu bukulembeze ba opposition naye mu Makindye muno ba NRM ffe tusingamu. Naye kibadde kitutawaanya nti mu NRM tubadde tulinamu obuzibuzibu obutwawula naddala obumyufu buno. Butera obutwawula nti bwe tutuuka kalulu kali ataka twesanga nga ate ffe NRM ffe tukontributinga ku opposition netuwangula. Naye ku mulundi guno nzize mbakumaakuma mbagattagatta ffena tugenda kwogeza eddoboozi limu ngenda kuwangula akamyufu. Kampeni ze tudukanya wano ne muganda wange tulimu babiri tuzirwaninga like civil people. Mkuogena na abatuze Tugume Ronald Apuli yesimbye okutiketi ya NRM Makindye West agumiza abatuze nga ekitongole kya NEMA okyagenda kubasengula nga bwe kyali kigambye gye buvuddeko nti bali bazimba mu ntobazi. Tengenda kalira abantu be Makindye NRM wano bwe tuna votinga NRM tujafuna service kamba buli tugezeza akaba opposition emyaka 2-5 ne tufunye mu kinga bana Makindye tewali kintu kyosobola okulaga wano nti abakulembeze baffe emyaka 2-5 Makindye bagikoledde kino ngatenga nkimanyi obuzibu kiri nti bano basajja baffe betusindika yeri nga bali ku opposition bwe batuuka eri tebalina meza ze batuulako. Munsikanino yemu Godfrey Nyakana ategeeza abantu abawangalira bitundu okuli Kabalagako ne Makindye nti ekibiina kya NRM kyakola ekisoboka okulaba nga kikola ku nsonga ezibasoomooza bonna era nti eddoboozi lyabwe lyakutuusibwa obutereevu ku mukulembeze w'eggwanga asobole okubayamba. Ffe twandyagadde nga ffe atukolere mu Valley Zone ng'abavubuka twandyagadde naffe abavubuka bannaffe babeereko n'emirimu azin buli kimu n'ekibeera nga kitambula kubanga naffe bavubuka bangi tebakola baagala okukola baagala okulaba omuntu abalonze nga bakulaakulanya kirungi n'ekitundu nga kikulaakulana nga mulimu abavubuka. Abavubuka tetufiiriddwako twetaba mbulu ne tulonda abakulembeze ne bagenda bamala otutuuke abavubuka batutwalanga abayaaye naye nga tetuli bayaaye nabo baaliko abavubuka ngaffe so kyetwandeeta zibatukolere batufeeko. Mu ngeri emu abavubuka ba NRM bakukulumidde abakulembeze b'ekibiina kino ab'oku ntikko olw'ensonga nti bakoze ky'amaanyi okuleetawo emivuyo mu nkalala z'abalonzi naddala mu kwewandiisa okubadde mu kitundu kino. Tuddeyo okubategeeza nga tetwabategeeza mbu register zaffe zirimu obuzibu mulimu bannakigwanyizi. Mu Bukasa tufunye problem esooka ennene ennyo okuddira abantu be twawandiisa nga tebali mu mwezi register. Ng'ate mulimu abantu abava mu zones endala nga bewandiisiza mu zones endala ne kituleetera okuba nga akalulu katuzitoweredde nga ffe aba NRM mu register zaffe. Ndi muna NRM ng'omukulembeze era nga mobilizer nga bekikakata ku buli muntu tewaba activity ya pata egenda mu maaso buli munnakibiina kimukakata ku mobilizing abantu kati simanyi musango weyakujja nga mobilizeza abantu abaja participate mu registration. So nakola kimu kumabilizinga banna Kampala banna Makindye banna Kibuli buli wamu bajja registering nga 10 fo abamu tugenda kusuulawo pate yaffe tuja independent tulwanyisa te abalina ki abalina flag tetujirwanyisa lwa kubambu tuli ba opposition naye ensonga ezituleese okujja independent ngaffe lwa nsonga mbu tugunyigirizibwa nnyo tetuwuliriziddwa nnyo ate tebatuwadde solution ey'enkalaakalira. Ye ssentebwa NRM y'Obukasa Muyenga Yasin Omar agambye nti ensonga zino yaziwulirako dda wabula nti enjuyi zombi zisaanye okukakana mu kadde kano okusobola okutereeza ekibiina kya NRM. Okuumi mu NRM akyalimu era mu by'okulonda simmanyi bajja kola batya naye kati abantu bangi bajja kujja nga independent. Abavubuka bangi bazinga independent ate abo ba independent bajja kuwangula bali bwe bagamba ki ba NRM ekyo kimu. Kyokubiri leero tubadde
n'abagenyi babiri Nyakana yaze Kabaragala Uhuru abade gaba bonna bava mu centro bonna bagala kifo kye kimu bonna baze kusaba kaluru sawemu kitundu kimu ate ebintu ebyo biraga waliwo kutakwatagana.